Kumachagoro olwa Sunday October 15 enjuba yesoolayo akasana akawoomerevu ne katandika okwememulira mu nsozi. Ekitangala bwe kyakubanga ebimyaso ku muzira wamaggwe n'olyoka olaba amatendo. Bakawona b'omu nnyonyi nabo kino kyabazzaamu nnyo amaanyi era n'essuubi lyabwe ery'okudduukirirwa ne lyeyongeramu. Bwire Lukyamuzi eyali yeddiza obukulembeze bw'ekibinja kya banne kyonna yabawulamu obubinja obutono busatu nga buli kamu kalina omulimu gwako gwe kalina okukola nga gwa njawulo. Kaakati akabinja akaasooka kaali kabajjanjabi omwali Katumba, Tomusange wamu n'omukyala oli Liliana. Akabinja akokubiri kaalimu abalenzi abaali basembayo okuba abato. Obwabwe nno gwali gwa kulongoosanga ekifo ekisulibwamu mu nnyonyi buli nkya era n'okwanikanga ebyebikkwa ate n'okwalanga obuliri ekiro nga bagenda okugalangatanya ebiwanga mu ngalo. Akabinja akokusatu ke kaabo abaali bakyali abayongobevu ennyo. Balinanga okukuŋŋaanya omuzira bagwanjale ku mbaatibaati bukenenukire mu musana bafunemu amazzi ag'okunywangako. Abo nno obuzibu bwe baalina bwe bwali nga obw'okuzuula omuzira omuyonjo, anti ogwali okumpi awo wabbalibbali gwali guvulubanya omusaayi gw'abafu, amafuta g'ennyonyi n'empitambi yaabo abaali bakyamuga. Ate kyo eky'okugukima okuva ewalako kyabatiisanga nnyo nti sikulwa nga batubirirayo ne balema okuvaayo. Ekyemisana ky'olwo omugabo gw'emmere ogwa buli muntu gwakendezebwako olwa okwerinda ebiri mu maaso n'ebibamba. Omuvubuka John Damulira yali aggibbwamu essuubi ery'okulama olubambi Katonda yamuzza engulu n'atandika okugenda nga asimbagiriza ku kaggo. Naye wakati mu nnaku ennyingi ennyo n'okunyolwa eby'ekitalo yategeezebwa nga nnyina bwe yali afudde era nga bwe yalina okujjanjaba mwannyina Suzaana eyali apookera ku mugo gw'entaana.